Kano ke katundu kafe akuba dochi manyi mumalindirire. Ono ye mchale nja sabigwa temotiamo tya kusigalira mabeganga koti eyenyigira mu buli kimu era omuyigirize ebyensuso nga namagezi gali nagamwesera bwesezi. Ono simulala wabula ye Dr. Specio zawandira kazibwe. Omukyala ono abangi mukoma kulaba mulabe saako n'okumanyanga bwe yawanduka mu kuvuganya ku kifo ky'okubeera ssentebe w'ekibiina ky'omukago omwegattira amawanga ga Afrika. Naye wali otutte obuvunaanyizibwa n'omanya biki ebimukwatako? Omulabi waffe omulungi ke kaseera okunkumula okutu era otunula enkaliriza obeera omumanyi. Amannya g'amatuufu ye Specio zawandira Nnayigagga Kazibwe Nnaalongo ng'eri akazibwe lya bba. Mwana Nzaalwa yeeyiganga mu Busoga eyatonnya mu nsi mu mwaka gwa 1955 ng'ennaku z'omwezi lumu omwezi ogw'omusanvu. Yasomera mu masomero ag'enjawulo nga secondary yagisomera mu Mount St. Mary's College e Namagunga. Dr. Specio zawandira Kazibwe mukyala mukatuliki era nga siniya yagimala mu 1973. Mu mwaka gwa 1974 ng'aweza emyaka 19 egy'obukulu yeegatta ku ssettendekero wa Makerere University School of Medicine gye yasomera ebyokutabula eddagala era ng'abirinamu n'eddiguli. Mu 1979 yafuna ddiguli endala mu busawo bw'okulongoosa abantu. Mu busawo omukyala ono mukugu era mwaka gwa 2009 yafuna ddiguli ey'okubiri mu busawo bw'okulongoosa abantu. Teyakoma awo, yeeyongerayo mu ggwanga lya America mu Harvard School of Public Health era n'ayongera okukuguka mu busawo mu ttuluba erimanyiddwa nga Population and International Health ng'eno nayo yavaayo n'eddiguli. Yasoma ebintu bingi, yasomera mu masomero ag'enjawulo ng'akoguka mu busawo era ng'emisomo agikubye oluku mu mutwe. Yakomawo mu Uganda ne yeeyongera okutambuza emirimu gye egy'obusawo. Naye omanyiddirwe yayingira ebyobufuzi? Kati gwe atamanyi, lindirira olunaku olw'enkya. Ku Ra Kingdom TV amalindirire, Samali Kisaakye. This is Kingdom TV.